YouTube tuwagala nyo mwenna abazi batugoberera ba subscribe bazi baffe mweyongere kweno YouTube channel ya feno na abagala muteke ku notification bell ako oberenga obera updated buli sawa united patukoze video kati ngenda kuzino lubate tuchakola olwensonga nafuluse mimujitufula mu bize nenga tuwagala nyo mwenna ba customer baffe mwenna abantu abali eyo abagezaako okola ku video za fezino abagala enkula akulana kwati ne kintu akitandika nga twagala enkula akulana mu bavubuka ne mbakadde yenna naba asobodde essaawa eno tubaleetedde tukutte ekifaananyi kino nga twagala tubalage ku bumyu bwaffe butuuse wa kuba luli twasemba okukwata nga butandisa okkula kuva ku lunaku lumu paka ku nnaku nga 14 n'essaawa eno omuyu bwaffe bukuze ne maama waabo tubadde twamuzizaayo ku nnume asobole okuwaka essaawa eno yawase ali mu wiiki ng'emu kazaala nno obumyu bwaffe kyetwerabira luli obbagamba kazaala obumyu bwali 7 kati obumyu 7 essaawa eno tubadde tusigazaawo 5 obubiri baabututteko ennaku nga 3 emabega kaka twagala tubalageko kumi buno obwasigadde okuba twasigazaawo 5 neera nekuno 5 waliwo ate yabuukinzeeko obulala 2 tujja kwesanga nga tusigazaawo omuyu 3 ku bumyu bwaffe obwabi baalira luli kameramani asobola okujja n'abalagako kuwe tusigazaawo 5 kuba kazaala obwana bwali 7 obubiri baabututte netusigazaawo 5 naye nobuno baaguzeeko obulala 2 yeno saizi zaffe zetusinze bwenkana kati bwa mwezi gumu n'ekitundu buwezezza omwezi gumu n'ekitundu saizi eyo ndoza mugiraba manyi obumyu bulwa mu lubuto naye bujja nga babuzadde bwanguwa. Kati mama yono nendo zakambagulira uko mulabeko mama tubale twamuzayo kunuma wake kati ali mu weekemu ngawase kiba kitegeza tubuzayo ennaku zaffe oba wiki 3 atuddemu atuwe ku bwana obulala okujjako ekirala kyembadde sibalaze twafunayo ku nnume nga twagala ku faamu yaffe tubeerewo n'ennume twaleetayo ennume yaffe wano esobole okuba ng'ebeera ku faamu eno tuyambeko emirimu egimu lwakuba ekyali nto ya myezi eyena kitundu naye tulinze ekule eweze emyezi gyayo nga giijo nga 7 weetandika kubanga ndoza soke tugalewo wano buleme kufuluma
twali twabuteredde mukone kubika beji buli eriyeko mpola mpola kuba olusi twetaaga okukola ka saving omanye emmere eno yadde kale ya sente ntono naye olusi tubuteramu kabeji zino ne banga buli alyako mpola mpola. Nekirala kyesaagala kwerabira bagamba mukuma obuyonjo ndoza mulabe wantu wano wayonjo bulungi tugezaako okubanga tunyirizaawo babirenga watukulanga weeyagaza wantu wali kiwunya kyonna kyonna wabeera wayonjo saawa bina kumakya tumekinga shuwa nti tweramu bulungi ne tulongoosa kama bane tugasiimuulako mpozi n'ebikirime kyaffe ekigali kyaffe kikino nakyo kitandise okkula kyetwali twatandikawo n'omuyembe guguno ogukuze bulungi tunaatera obbi twaje birina okugenda naye nga mwebale nnyo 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 abazze batugoberera twagala tubalageko ne ku nnyaanya zaffe ze twasimba luli mulabe we zituuse essaawa eno kakati ennyaanya zaffe ze zino ze twasimba luli twagala zijjamu wano tuzaawule buli emu tugisimbe lwayo wokka wokka naye nga tetubadde bubi lwakuba lwe yatuleetedde n'ensigo ya gundi yatuleetedde kozi kamama eno yali gundi linnya limu baatuleetera omujaja naye ate omujaja oli yagujja wala kayagenda oguleetanga kukaza naye tuli mu guge sa twagala kulaba oba tusobola ogukomyawo ne gukula ne tulya ku mujaja loza lina eddagala mulimanyi nalyo bana balina amabwa osoddye yamisana oliteeka ku bwa simanya olubuto olukuluma bangamba osobola oddinywa naye twalitaddewo buno bwo tuweyambisa okubunywera mu kyayi bunyisa bulungi akawoowo mu kyayi twateekamu n'akatungulu oluusi tulyalyako mpola mpola naye nga tubaagala tukomyewo nga we mutulaba faamu erage egenda egaziwa twatandika ne keeji eneemu nga mwemuli n'ezaala ne tuteekako wano ne tuteekako wano kati twagala buno obunaakulamu tubuteeke wano twabagala akamyu osobola otandika n'akamu mu myezi nga giigyo ennamba n'egenda ng'ewera mpola mpola wakati essaawa eno lwakuba nti twaleeta ennume twagala ku faamu kubeereko ennume oluusi wabaawo bannaffe abaagala nga balina obukazi baagala babuwakise basobola okujja ne tubawakise wano ku faamu tuba twataddeko wano n'ate n'ekirala ekyatuleetedde okutundako tubadde tulaba ng'ennamba egenda ewera naye sipeesi tetulina sipeesi ekyali ntono ka tweyambisiza ssente ezimu ne tutundayo ku buno obuto kwe kusobola okugula eno ennume kiba kitegeeza nti ssente ze twafunye okugula ennume twazijje mu buno obwana ate nga kati kano kazzeemu okuwaka naye nga tusuubira mu maaso awo tugenda kuzimba ekiyumba nga kinene tugaziyeemu kuba pulojekiti eno nnungi naye twebaza nnyo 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 abatwekuumiddeko sijja kwera waliwo ne mukwano gwange omanyi yaŋŋamba tulaba eddoboozi ryo terivaayo bulungi ng'ali Dubai eyo yatuweereza ssente mukama waffe ka microphone kakano twakafunye katuuse bulungi ndowooza leero eddoboozi ligenda kuba kiriya bulungi nga livaayo okujjako abasobodde tusobola n'otugulira kamera nga mugamba ekifaananyi tekirikiriya naye owa microphone tweyanza nnyo tweyanzege yaŋŋaanya okwogera amannya ge naye tweyanza nnyo otuteekamu akantu kano twakafunye kakola bulungi nasuse nenkatestingako nga sinagenda kukwata vidiyo wano naye kankoledde bulungi naye kajja kukola naye mwegenda bateerako eddoboozi mugenda kuba muliwulira nga lyogera bulungi okusinga ku lya bulijjo lye tubadde tuteekako sijja beera mikwano mwenna mwenna abagezaako otugamba mukole we muti webuti webulala bweddagala wetu byonna tubigoberera naye kyajje bujja mu maaso awo twagatandika kukola mmere yaabwo wakati ennaku zino tuli mugisomako twagala wano ku faamu yaffe tubeere nga twekolera emmere nga tetugula mmere wabula ng'oli wabanga ze oba ayagala kugula kamyu oba ayagala kujja asome ku bumyu tuba tusobola n'omuguza emmere lwakuba kati tuli muteeka emmere tuli twagisomyeko 50% kati tuli mukunoonya n'ekyuma ekigikola tubeere nga tutandika okwekolera pereti ono nga tulekeraawo omugula twagala twekolera ono naffe tulina gwe twakozewo naye alina ebibulamu byetwagala okwongera mu maaso awo naye nga tubaagala nnyo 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 mwenna ba YouTube subscribers baffe abatwetaaze ffe mwenna ennamba yaffe eya WhatsApp ebeerawaawo musobola okuba nga musindikira message ku WhatsApp n'okutukubya tusobola obakwata namba ya Airtel eri 0757644087 musobola otukubirako ne mutwebuuzaako ku bikwatagana ku bumyu mu maaso awo tujja kugezaako ogaziyaako ekintu kino kibere nga kigazi bulungi mweraba tubaagala nnyo babaye.